Gamba Mukama nsaasira byonna bye nkoze olw'obutamanya. Naye olwaleero mpulidde ekigambo kyo. Mpa ekisa, mpa amaanyi okukyusa ebitagenda bulungi. Mpa ekisa n'amaanyi nkyuse ebyo bitagenda bulungi. Sobole okufuna emikisa gyo. Olwaleero onkyalire. Olwaleero onkolere. Olwaleero onnimuse. Olwaleero ongagawaze. Olwaleero abaana bange bawe omukisa. Olwaleero nakuba omukisa n'ebyange obiwa omukisa. Tugenda kusaba oluganda, tugenda kusaba. Njagala omala olimba luno olwa Mwoyo Omutuukirivu wabeerawo enjawulo. Njagala oyimbe n'amaanyi otandike okusaba Mukama abeeko byakyusa mu bulamu bwo. Amiina. Kale tweteeke mu mbeera y'okusaba. Wabeerawo enjawulo. Wabeerawo enjawulo. Watuuka leetawo enjawulo. Omwoyo wa Mukama watuuka leetawo enjawulo. Mwaniriza leetewo enjawulo. Watuuka wabeerawo enjawulo. Wabeerawo enjawulo. Watuuka leetawo enjawulo. Kifo kino leetewo enjawulo. Wabeerawo enjawulo. Omwoyo wa Mukama watuuka leetawo enjawulo. Mu bakyala leetawo enjawulo. Ne mu baami leetawo enjawulo. Mu bavubuka leetawo enjawulo. Mu kifo kino leetewo enjawulo. Taata wabeerawo enjawulo. Sikulira. Wabeerawo enjawulo. Musala yaffe leetawo enjawulo. Wabeerawo enjawulo. Wabeerawo enjawulo. Watuuka oleetawo enjawulo. Watuuka oleetawo enjawulo. Wabeerawo enjawulo. Jamu ssebo. Jamu n'omwoyo wa Mukama. Jamu ssebo. Jamu ssebo. Abakadde bakwetaaga. Abavubuka bakwetaaga. Abalwadde bakwetaaga. Mu parish eno tukwetaaga. Tukwetaaga. Sebo tukwetaaga. Sebo tukwetaaga. Abalwadde basumulule sebo. Nabo bawonye Mukama. Jamu ssebo. Jamu ssebo. Jamu ssebo. Jamu ssebo. Jamu ssebo. Jamu ssebo. Tandika kati okusaba Mukama atambule mu bulamu bwe.
njagala mpulira engalo nga bw'osaba nga bw'oyasaba nga Mukama nga bw'okyalira abalala nanga okyalire nga bw'okolera abalala nanga okolere Mukama mu linnya lya Yesu tusoma n'Akatonda omulamu Mukama yongera okutambula mu bulamu bw'abaana ba Katonda abali wano abalwadde Mukama yongera okubawonya abooluganda yasabye akamwa k'otandika okusaba yasabye akamwa k'otandika okusaba yasabye akamwa k'otandika okusaba yasabye akamwa k'otandika okusaba mu linnya lya Yesu tusoma n'Akatonda omulamu Mukama yongera okubakyalira yongera okutambula mu bulamu bwabwe Mukama kutula buli njegere zonna eziri mu bulamu bwabwe kutula buli njegere zonna eziri mu bulamu bwabwe twala buli njegere n'eri mu bulamu bwabwe twala buli njegere n'eri mu bulamu bwabwe mu linnya lya Yesu tusoma n'Akatonda omulamu Mukama gwe Katonda n'akamekebwa yongera okutambula Mukama yongera okutambula kabaka bakabaka bamusibe Mukama yongera okubawonya Mukama abalema bongera okutambula Mukama abatazaala Mukama bazaale abanoonya obufumbo obutukuvu Mukama basisinkane mu ddakiika eno abalwadde bawonye Mukama abalina ebirwadde munda mu lubuto yongera okubawonya Mukama abalina ebirwadde byendira Mukama yongera okubawonya mu ddakiika eno Mukama lagira buli aliko eddogo lyonna liveyo mu linnya lya Yesu tusoma n'Akatonda omulamu eddogo liveyo mu linnya lya Yesu tusoma n'Akatonda omulamu Mukama yongera okutambula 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 baako kyosaba Katonda akolere owooluganda mu ddakiika eno Mukama ali mu kukola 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 akola ku bulamu bwo akyusa endowooza yo akyusa ebibe byonna mu linnya lya Yesu tusoma n'Akatonda omulamu yongera okutula buli mbeera zonna ezitambula mu baana ba Katonda ezitambula mu baana ba Katonda ezitambula mu baana ba Katonda mu linnya lya Yesu tusoma n'Akatonda omulamu Mukama yongera okubasisinkana yongera okusabira buli muntu ali wano Mukama buli aliko emisamba buli aliko emizimu gy'ekika be basala eddogo livayo mu linnya lya Yesu tusoma n'Akatonda omulamu buli aliko eddogo ng'ali mu kifo kino livayo mu Yesu tusoma n'Akatonda omulamu amaanyi gakwamuka waliwo ebikubaako mu ddakiika eno waliwo ebikubaako mu ddakiika eno abasibibwa waliwo eddogo lye bakusiba livaayo mu ddakiika eno eddogo livaayo mu ddakiika eno amaanyi weegali mu kifo kino owooluganda Yezu wali wano kw'olutaali atambula mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu tusoma n'Akatonda omulamu Mukama yongera okubasisinkana bonna abasibiddwa Mukama basisinkane ssebo abaliko emitwe egiruma omuliro ogukusisinkana mukyala gwe omuliro ogukusisinkana musajja gwe mu ddakiika eno mu linnya lya Yesu tusoma n'Akatonda omulamu Mukama yongera okutambula tambula kubaliko eddogo tambula kabaka bakabaka ebyo ebiganye mu bulamu bwabwe abalwadde bawonyesebwe owooluganda sikulaba bw'osaba saba Katonda akutaase saba Yezu akusumulule akugyeko obusibe tambula Mukama tambula kabaka bakabaka yanjuluza emikono gyo bokyalira balla ala mokyalire bokyalira balala Yesu nange ngabawonya balala
Mukama namumbonye nange naboga kawasabala Yesu nabotali nabala abalala Yesu nange nabosangula abalala mazinga Yesu nange nabotali abalala Yesu nange topita makoze sikulira Yesu wange ti Yesu abalala Yesu nange topita nakonze sikulira eddoboozi liri wansi Yesu wange mugambe nange ita Yesu nakukola ti Yesu. Yes, Jesus, move and touch them. Yesu nange ita Yesu nakukowola ti Yesu mugambe akyalira abaana bo akyalira obufumbo bwo akyalira emirimu gyo ita Yesu. Yes, Jesus. Nakukowola Yesu wange nakukowola Yesu wange abalala Yesu nange namanyi ita Yesu Yesu Mukama ne pashefu ogikyalire ekereziya gye tuzimba Mukama ogikyalire ti Yesu n'abokyalira abalala Yesu nange ita Yesu Mukama akyalira abaana bo eryo ettaka lyagala okugula mugambe Yesu wange nabokyalira abalala nange ita Yesu Mukama yongera okutambula Katonda waffe yongera okutambula okwate ku baana bo yongera okutambula obakwateko Mukama obasisinkane era bokyalira abalala bokyalira abalala bokyalira abalala nange
tukwebaza. Tukwebaza gwe Katonda wa Isirayiri. Tukwebaza Mukama olunaku luno lw'otuwadde. Olw'ebyamaanyi by'okola mu ffe Mukama. Mukama kubanga ogenda kubaanukula kabaka bakabaka. Bajjuza ekisa kyo Mukama. Bajjuza obuwanguzi bwa Katonda wa Isirayiri. Bateekeko feva Mukama buli omu ali wano. Mukama babike mu feva yo kabaka wa bakabaka. Babikeko okuganjako kabaka wa bakabaka. Leka bawonyezebwe Mukama. Buli ali mu ekereziya muno leka afulume n'ekyamagero. Mukama muteekeko akabonero ak'ekyamagero. Bateekeko entiisa yo kabaka wa bakabaka. Bateekeko entiisa yo Mukama. Bakuume balina emisango mu kkooti bagiwangule kabaka wa bakabaka. Abasaba okuva mu mbeera gye balimu ey'ennaku Mukama ey'amaziga kabaka bakabaka. Sangula amaziga gabwe Mukama. Abasabira abaana baabwe abali e Kampala abali ebweru w'eggwanga Mukama yongera okubasaasira Katonda wa Isirayiri. Buli awulira eddoboozi lino Mukama ng'alina kyakusaba mwanukule. Mwanukule Mukama n'abatufolowinga ku YouTube baanukule mu linnya lya Yesu. Abaana kye bakusaba Mukama baanukule. Mukama tukwebaza. Tukwebaza Katonda waffe kubanga bwe tusaba owulira. Oluganda beera n'okukkiriza Mukama agenda kukolera. Ky'omusaba agenda kikuwa. Yesu gw'otunuulira ky'omusaba agenda kikukolera. Era mbalayira buli ali wano nga kyasabye ogenda kukifuna mu linnya lya Yesu. Katonda gwe tulina mulamu. Abalwadde muwonyezebwe agenda kubawonya. Abalina ebibaluma mu ndira bigenda kuwonyezebwa. Ebizimba bigenda kukala. Mukama agenda basangula amaziga. Mukama agenda kubateekako ekisa kye. Mukama nkwebaza kubanga owulira essaala yaffe. Webale Katonda wa Isirayiri. Webale kabaka wa bakabaka. Webale Mukama abakama. Ow'oluganda nsaba mu ddakiika eno nga twebaza Mukama okwate mu nsawo yo nga tuwagira Faaza omulimu guno ogw'okuzimba. Mbagambye beerako ky'okola. Mukama mugambe ntoola kino okuwaayo. Naye Mukama nsaba onkubisizeemu omukisa. Nsaba Mukama nange ebyange obyeko ky'obikola. Mbawadde eddakiika 2 buli omu mu nsawo tukisabire tuweeyo tumalize essaala yaffe kuba tugendagenda mu kitambiro ky'emmisa. Mukama Yesu nyongera okukwebaza. Mukama olw'abaana bo abakutte kyonna kye bakutte mu ngalo ezo okuwagira omulimu gwo ogw'okuzimba ate n'okuyambako Faaza bigenda mu parish eno kabaka wa bakabaka. Buli alina waatodde Mukama aleka omuddizeewo omukisa ogw'omuyinka. Muddizeewo omukisa ogw'omuyinka kabaka wa bakabaka. Omukisa ogwo gwe wajjajjaffe Ibulayimu ne Isaake. Mukama gwoba omugomolako gwoba omuteekako Mukama. Mukama muteekeko ne feva. Abalina obuduuka Mukama bawe omukisa bawe bakasitoma. Abakola mu butale Mukama leka bawe bakasitoma. Bateekeko feva Mukama basomesa bawe feva. Mukama leka oyongeze emisaala gyabwe Mukama. Abalima Mukama leka ennimiro zaabwe kabaka zibalenga in season and out of season. Mukama buli asimba mugwe abeera ng'omuti ogwasimbibwa ku mazzi. Mu Zabuli esooka gubala guteekako ebikola ebya guliini mu mukyeya ate n'ekitali kyeya. Mukama nsaba obaddiza omukisa ogw'omuyinka. Nangira omukisa ogw'omuyinka Mukama mu nsawo zaabwe. Nsabira ensabo zaabwe Mukama. Nsabira akawunti zaabwe Mukama ozisanyuse. Nsaba abaana baabwe bawe omukisa. Nsaba buli muntu yenna amudipendingako Mukama afune omukisa. Wonna wajja ssente ze Mukama waawe omukisa. Abatalina mirimu Mukama bagabirire. Mukama balina bye basiga nga tebafuna leka bafune mu linnya lya Yesu. Tulangira Mukama ekisa kyo
tulangira Mukama obuwanguzi bwo, tulangira kabaka w'abakabaka ekisa kyo, tulangira Mukama obuwanguzi bwo mu linnya lya Yesu. Mukama, mu linnya lya Yesu Katonda wa Isirayiri, Mukama yongera okuwaŋŋama mu bo, yongera okuwaŋŋama mu bintu byabwe, waŋŋama mu byonna bye bakola. Weebale Yesu, weebale kabaka w'abakabaka. Byonna tubisabye mu Kristo Yesu Mukama waffe, ne tuddamu leeta ng'oli musanyufu, ng'oli mu ssaala. Bayo obulamu bwange, bayo obulamu bwange, nze mpayo emirimu gyange gy'oli. Giwayo gyonna mpayo abaana bange gy'oli. Kama mpayo sente zange gy'oli. Kama mpayo famile yange gy'oli. Kama mpayo ebisibu byange gy'oli. Leero kama esala zange gy'oli. Leero tufukamire abooluganda, mpayo obulamu bwange gy'oli. Leero mpayo obulamu bwange gy'oli. Leero mpayo ebyange byonna gy'oli. Mpayo obulamu bwange gy'oli. Yezu okukujjukira ly'essanyu ly'emyoyo gyaffe, naye ekisinga byonna kwe kubeera kumpi nawe. Teri kigambo kyasanyu na kitabo kiterevu, teri nyimbapo nerevu awatatendebwa Yesu. Osasira alondona owulira akusaba akunonya tomu
Yezu bera sanyulia fe ngaburibe bera ya fe mukweweka tujaguze emirembe Yaba omugati oguva mu ggulu obujjudde obwami obwabulinge begayirire Ayi Katonda wetuwa esaakalamo tulina eryewuunyisibwa tulyoke tujjukire okubonaabona kutukwegayiridde tuwa omubiri gwo n'omusaayi gw'okubissaamu ekitiibwa tufune ebirungi ebiva mu kutununula bino tugikusaba nga tamu Kristo Mukama waffe. Gweweka Yezu gweweka Yezu gweweka Yezu gweweka mubulamu bwange Yesu mumutima gwange gweweka mu parishi yaffe gweweka Yesu gweweka Yesu mutabani wa Yosefu gweweka Yesu tuze tukusinza gweweka mu famile zaffe Yesu gweweka Yesu gweweka gweweka wa
awonya abalwadde kweweka Yesu kweweka kweweka mwekelesiya yaffe Yesu wasobola okizimba Yesu Yesu kweweka kweweka Yesu yegwayimusabako ye Yesu kweweka Yesu kweweka kweweka ubisomesa byaffe kweweka kweweka Yesu Yesu kweweka kweweka ubusunju yena kweweka kweweka Yesu kweweka kweweka mu mitima gyaffe kweweka Yesu kweweka kweweka tufaniriza Yesu waffe nekongole muffe Yesu Yesu kweweka kweweka sabula maziga g'abakaba kweweka Yesu Yesu kweweka kweweka kyali abakaba kweweka Yesu kweweka kweweka mu maka gaffe kweweka kweweka Yesu kweweka kweweka Yesu kweweka Yesu kweweka Yesu kweweka Yesu mu kifo kyaffe kweweka Yesu Yesu kweweka kweweka maisha yaffe kweweka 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 Yesu kweweka Yesu waffe Yesu kweweka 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 wayambala namwandu kweweka wasasira wamwekwa kweweka kweweka Yesu sambula amaziga gaffe ssebo imusafarishi yaffe Yesu imusaesa yaffe Yesu kweweka kweweka otuwonye Mukama kweweka Yesu kweweka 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 wesimbire eklezia yo Yesu girambule girambule leta abazimba Mukama kweweka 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 leta abanayimusa eklezia yo kweweka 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 kweweka
Yesu kweweka Yesu kweweka Yesu kweweka kweweka Webale, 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 webale. Webale, Yesu, webale, webale, webale. Webale, Yesu, webale, webale, webale. Webale, webale. Webale, Yesu, wafe. Webale, Yesu, wafe. Webale, webale. Tusimye Yesu, tusimye, tusimye, tusimye. Tusimye, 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 tusimye. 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 Amina. Amina. Mukama mukubireko engalo ez'amaanyi. Tugenda kumutendereza nga tumwebaza era ebyo byatukoledde. Amina.